Program zula amazima wana kuchana ya fea zula amazima express nzize chipayo payo wana nesima nina kumanyalu naku tulimulu wa kutanu chita geza tino birthday ya mteso kola Derek wale no birthday ya mteso kola Derek wana mbagami yole chiseo mwende mwusindi kile girabu wale no napulu wa kutanu musindike girabu tuwande mteso kola Derek ya tuwande tatuna celebrating na birthday ya musindike girabu wana Muti sinikre na yo chiteka ko hashtag utegono mteso ko nepo basi bise mutwalo kwa yo line ya mmanyo kuza mmanyo kusindikre namba ya sinika kwa yo namba yo jola ba we sende yange yo muti sinika miaka ba inzo jibu za bire mwenda sikwe kama nenda sewo to ina miaka mmoga je jo jika jiri je wanda bila jika tukata bote I'm going to go to the Express. Tamale mirundi junior lekera okuvuma makuba cheyo ngenda babula all the reasons why tamale mirundi junior alimu kukuba makuba cheyo alimu kuvuma makuba cheyo yene tatawe ye tamale mirundi yo red senior mukwano gwange nyo era muchimanyi tukola naye show naye bichi naye bintu bino byali bibwango kutali kokuba makuba cheyo bibali bagala okuyingi okunyingiza musimanyi bichi simanyi bafere bakadama simanyi bagambe simanyi bakubatandika okampuni simanyi okola bichi ebi byali bingi yeso ngolaki lwa lero tamale mirundi junior alimu kuvuma ba era shezo ngenda zikola eyo show ngenda jikola ku online media abantu mugenda online media mulabe muganda mutandika mulabe era ndowoza ababadde nolwa ngenda mu maso okubabulira ensonga lwaki so osobola ogenda ku online media naye tamale nze 60 things za nyumu byobufuzi naye tamale mirundi junior wakoze bubi okuvuma bankuba kyeyo okujjako ng'ogeze ne wetondera lwasonga gwoli oli muntu okera ku macha ne bakugula under party ne bakugulira biki byonna byonna obisanga mu kikomera abantu boli mu kuvuma bali bemeza bokka bantu batobye tebali kusenteza government kuosomedde kusenteza government osomedde kuguli kimwe kya government tata omukwano gwange nnyo sandi agadde kwogera bigambo ebyama naye gwe buli kimu kyonna government yekuweredde lekera abantu abagende ebweru okutoba bo bazadde baabwe tebalina mukisa guweebwa sente za state house nga tata waweebwa gwe wano bwe bakukuba amannyo be bakusondera sente ezimu state house nezikuwanga musolo gwabwe abovuma bwankuba kyeyo simanyi bankuba kyeyo boyita bakadama be bakusondera sente kw'ebyo ebinnyo nga babikuyiye lekera okuvuma abantu tata wabanga lya mazenga akola ku TV towuliranga ko nga avuma bakadama towuliranga ko nga avuma bankuba kyeyo towuliranga ku bobo nonya popularity tamale mirundi junior lekera obaleke ibyo bimwali mu kapulize sagala na kugenda mu bingi ngenda ku online media mba obu ino yena otherwise bade njawo ni bande batulita tubade tunatera no celebrating nga birthday wade bilabo temuna bisindika mubisindike ne bana pita sawa zino bangamba banaye ata waliwe chikuddewo chikudde mwamuita simanyi muna chiboga chikudde kuna mana chiboga naye bana bera baba abasajja bwe baba bati bwe bantu ba mu nyumba nodo bano oleka mu katala ko kane ne zile extension ne zita kwa ne buloka ne bino deni bantu bazibu bwana abasajja omusajja yaeze nyumba mama afiswa ngote mama ali ola mtu mama alfa mama alfa mkutidi oyere nyumba so abatajukira pombo gwenyongera ko unachiboga kasoka kutwale koko ka flashback katono nyo olufanya matukome una yeye lwa lero ndi munyivu olwa tamale mirundi junior nenda online media nenda bawa bwino yenna mu manyeso nga lwaki na otherwise let me go on mu flashback mbajukize munachiboga deno lwa lero tulabe lwaki atebo bapise chipayo payo sina bana kulia masala ga birthday deni bapita wa kati nze kambuze bwe mula abantu mwami yone nga kigambibwa nti no mufumbo biki biki byali biyitangana ku Facebook temwewunyamu
pwe unyamu na yate la viva ombasajyo we unyamu Nomala nobirowoza mwawo nomala nobichita noga gwa uli langa olina dokuyingirira embera gye walaba mu alfa jaita mune mama wena boche nange ndi mukazi olina ndi mukazi ebyo nabyo nayi nokola shi okubira ba nange ndi nache mwani pero meneza nja na ala mcha mwani zera ko kwesi bako jo nyambe kwa nange ni nache nkola shi cholwani che che kuri mtu aina cha alwani Kati kwenye wa chuchucho uluwani nina. Nse njaka la msajia nabi gire buyambi. Ate na ukumpa sampasi. Hamaka. Kwa sichasura kuwela waka. Geza kuma. Hamaka. Hamaka geza numa. Hamaka geza numa. Hamaka geza numa. Zati yali ya ngamba doku hunde tanga simanyi kati mbao wano. Genda uweleze mmele. Hata mpeleze mmele. Mama njira kuweleza mmele. Uweleze mmele. Na zize maka. Era kwa vide. Kwa vide. Alfa ne munachivuga mama mutuma ko munachivuga atemba dengiawo ne bangamba nti omusajja baduse mu nyumba bachi nange ntuso wa banange ge nyumba bageze balesewo eno ngunge eno yo sola nzi sola ba dala ya mko na kutwaji tangeti azanje na muri ba kuzi no ze ko sapa ona ndonga mano ile ya kalimu mwenda atega wakoza Nenda ugawa wangu wenuza kia mkande nyo. Kati zino, zino, zino. Yii no sewo sitima yinu wengi. Zivare seo ndo uzakano wa ugawa wale mye ulemi. Kambu uze nyamu. Jee vale kumbamu. Yes. Mkwame jee vale kumbamu. Chichi omusa jee aduse mwuriwa. Kati aduse kwa mwenza kula wa kumamu. Mwakula shi, nagambi wanuwae. Mwakula yande. Mwakula shi, Emana nadayo nande kawo. Yati ngambo kudda yeje chibuga yali tangambe na bona agenda mukwano gwe. Yali agenda wa mukwano gwe yali tanda chibuga. Kati ngwa mukwano nga mama aliyo panze byo kuva mukwano gwe gunde kukudde chibuga. Ho nali nyenda kusula yo nako bino. Nyende ko wange chibuga. Ngo ndo jogera kusula. Nga tegendo kusula ko ro. Kati mwana ange je yansanga kumacha. Nga sudenyo. Nga ajanda beko. Ajja kusibule. Ajja sibule. Kati agenda okudda. Ngo mukoye no kano mukadde wenga bagenze da. Nga baduse wana. Nga baduse nga tegwali chintu chonna chonna chonna. Chamba ngamba mama bintu byonna byonna babitutte. Nange nenzi je nenga bakanzi je ndabe mwana wangu. Mungu abira ba. Omwana asuze wa no ti wali chintu chonna chonna bintu byonna babitwa. Ngo musajja agenza bise omwana. Agenze no mukaza tayina mwana. Chokali kwa mungu. Kaka musale sawa ne TV bagitutte. Nga mwana yonna benda ba. Tete na che wali simu. Ngo mwana wanga agenda kubera watya. Kaka musale asoje kuguze mukwana. Bo wasura wa nembera ya yeke. Embera ya umako mbano nga banga miasule mudhilo ngila kichina mbuze ngila ngandi ndibulu unji kati nga unaga nti manyiri leo baru lina lisi na kula ki sina manyiri lao nina wani kati ngeri jensu zewo sina mbuze uwe mfunyo mwana asuze bulu unji nga nja kula ki kumbira kusigula mama kangine sigule mama alwe kama nja kula ki nja kubera uo ngina ni musigula nageno musigula Tima bwe kanga kanga munga ajija go gancho bani na chi nakola chi chenalaba Tima nga kumpubye chichi nentuka wa baba doku tuka ndaba rujirwe nasanga nga luli mu kateni uli mu kimu ndaba rugundi ekola chi rutangala nga omulula ba wana nga chichi okulingiza kungenju nkaba nena balero mfundo chichi echidako Nakaliza kotoba nonyeza ko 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 wana Na bada sinata ni kabano nyako ila nasosi manyi woko funye sizibo soka kubira ku mukande. No soka no gama kankole chi kangambe ku mama. Nabe chikola chi kuba buli chimu yabada. Because ataka tu boli mu boli mu pia wa. Ngera si chimanyi kati ndi no kwe kwe kwatako mukade wangi. Kuba ya berede buli chimu mu bela yonna. Ninga kankole chi
kamukubire naye bwe yaze na ngamba abula kati sira banyo chi bigenda kuzaako tujje wotukoleshi tulabe kye tunakola kuba kati tuina kya kulya yokira kati kubudde muno mama yanganze kati engeri gye kutusiza wano ulikimwe changi chikoze chi chiwende ninakola chi oinakubera no lubera na musajja kati bona bakoze chi bazi tuseye mama kati chanyiza nina mwebu zaako nga chi nga mama naye tachayinza kumpa buyambi kati wabadde oyagala ffe tukuyambe tutya njagala kunoonya musajja gyali kye njagala okunoonya kati ate mukubudde buno zinabe omusajja yera kayetagana maama kati ngenda kulya ki ngenda kubeerawo oti kati nawe tulaba omusajja okutuka okudduka bwati gwe tulaba nti nobwesibako mwesibe si mwesibako bino ebintu tubikwasiza oba buleera bwennyini yeetaagamu maanyi oba tugende ku poliisi kiki kubanga nawe nabanga atandisa okola ki kati mbuuza gw'oyagala nze nkuyambe ntya nze njagala kufuna musajja kuba gwe njagala musajja omu kambuuze omusajja oyagala musajja oyagala buyambi ani kati omuzira kisana bw'aba agenda kunnyambako ngagenda kugamba nti agenda kati gwe yinza oga nti nja kuyambako oba nkuweye ku ssente naye togenda kubeera ng'olabirira mwana ono paka bw'anaakula toyina ogenda kubeera nti olabirira mwana ono paka bw'anaakula era oyina kuntaasa wano n'ondagakkubo ndaba nga nzule wali osinze wano waliwoko pulani gundi saidi zona eziraga nti bagenda kudduka ngeri gye nnasula mu ddiiro oba baabyogereranga ebyo nzisalakoowo mbeera era kye kyampaliriza n'ogenda okusibula mama nti genda ddayo gy'okolaki naye ekiboga nga sirabawo mbeera yonna kati oba engeri nze gye nasula mu ddiiro oba obageere balinayo baakyusa simanyiwali sakofatebwa okubeera bino osula mu ddiiro ng'olyasize n'omukazi we mu nyumba ate abo bandibadde nze era nakisanyukirako neŋŋamba wano wentuuse kuba ndi mu nju nabo bali mu nju nina okufuna buli ngeri nga nfuna ki omusajja so wabula embeera yenakuseeko bakati ekitooka kyennyini nasuze nanjala omwana ayoma kati wano wasuzeewo nasuze wano wansi ate nasuzeewo olabyemu ekisenge kyonna bakyeze bannange mukisimu temulina kintu kyonna ekimu kimu kyonna bakyeze kyonna era obugoye bwe nayalidde omwana nange neneegira nga akakunja akajakiti kange kano gokalabo paka obudde kuki wabaddewo ekyokola tewali kati omusajja gwoŋŋambye ekinyeze wano ngaakerenyinga ennyumba bekiri kiki ayo omusajja we saamukuddeko nnyo omuwabudde nze namulabye ng'ali kubye neŋŋamba oba mubbi yakugambye atya ye yaŋŋambye nenyumba baginguziza neŋŋamba engeri gyetaliiko kufulu gyetaliiko ki manyi omuntu asobola okujja ng'ayagala bya bwereere kubanga nze simumanyi nnyo ate yalaga ngakola ki ng'akimanyi nenyumba baginguza muga ebyennyumba tebinkwatako nze nina byange byengubako era saamuwadde nnyo obudde bwange yaddaenyumba gyewandibadde osigaza ngaeyabbaawo ate gwenawogamba mbutebikuk anti kati nze nina wenki ayagala okugobaawo kuba kasola jingiramu nga mwege yansanze munda ali awo yeweza ennyumba baagigula baagigula naye nze nga mugamba eno ennyumba baagigula saamuwadde nno nabudde kwanali saagala mwesembereza talina kyeyalidde amabeere tegaliimu sina kyenajendenasenjalabadde nsaba muwala wange tubatuyambe bonna abatulaba batuyambe batuwa obuyambe kuba omusajja gwewesibako omusajja ajawo muyayi buyayi togenda muddukakoze mbadde nsaba buyambi bakuyambe n'omwana wo maama nze kyembuuza gwewakkiriza otya muwalawo okuva wano ngaate okimanyi naawo nti towaliwo emberera eti gwewalwaki omukkiriza nasooka avaawo maama nade simanyi nti era bino binaabaozi tunasanga bagenza te omuwala nagenda okutasange nga bakisemu ebyabo bagenza nadde manyi mbakiriziganyiza asobole okubeera naye omwami we naye yagenza okujja okutuuka wano ng'ennyumba yonna nkalu nga tewali kirimu byonna byonna baabitutte kati muno mwonna tetulina nawakutuula talina nawakutandikira simanyi kyetugenda kukola kati oba omusajja ye yamutuseeko namuleka ennyumba nkalu kati mwagezeko kwa wakyamani ne muloopayoko nti nenyumba omusajja adduse n'ava mu nyumba twagezeyo wakyamani n'atugambe ye tamanyi gye yalaze mu kuba teyamulaatikamunaffe tatumanyi tuli bapya ku kyalo kati n'agamba ekyokubakolera sikiyina mudde mu nyumba yamutuule oba munoonya babawe obuyambi babawe nze sibitegeera ebyammwe kuba yatweganye olw'okuba nti tatumanyi kuba twadde twakajjawo
Kakati za chembuza, ono mwala yo mtegeke ndeka toge na mwia mwoti, mwala yo. Omwala, zembande nga batu mfune, tusabobu yambi. Bamu yambile mnyumba, sigare mnyumba ye. Bamu yambile mkube nyumba ye ya sigedeo na ya tena genzo uri antate nyumba wajitungu. Kati sima nchengenda mkore ilo mwala. Oyo msaji ya zenga sababu sima nye nyumba, sima nye ye. E nyumba ya za mgamba, mwala ya ngambi ya za mgamba mwe nyumba yembu baji munguza. Kati omwala, yena mgambi etavamu nyumba, hajisigare mu mpaka tumaroko lava uwa ujevina. Mwaka titacha inajara. Kati uyu mwana mtoro mwana, mwana mtake na kusuna wadu kusimiti. Sina cha mkore lo mwana, kufari ya sunu somwara wa kormuto msajwa. Awade tamu yamba angana po. Kati nawade mayiti mzuge mfunye, omwana agenda kufuna mwana. Kwa nante kati omute mdoba, korona sina cha kujisa mwana. Nape kemimu, vina cha kora. Kati omwana ya mreseo na agenda. Kati ne mwara wangi na hita hina wana wafutandi. Kila wana nge maali kumiyambi kumiyambi mwana wangi. Wamuwa kumiyambi. Nyumba ya naka mte wali chidumu. Bandi mwiyambi ya eba. Ba mama fi nanda baba ya mbaba la lako mkutu. Bandi wade baba ya mbaba ntu. Na hivyo mama umusaje watu uko kunduka na aliko mwara wangi. Aba ntubanji wa kuzabana. Kuluwa chito weo kuliza mjuguru. Okusingo kubagana na umusaje wa kutu. O muzu kurumulabi lido kufadina di. Kwa kisi mwini mwata? Aizo kubanga ya kukubila nukubilio. Uwa kwa chimoga tuwa wakamba. Waliwa umusaje wa ino msaje ya chimoga. Uwazo, mwaga na mwaka wata. Mkamuleko. Kati njaga lo kubuza. Ono msaje tuna wantino mungoba mungobi. O msaje tutugoba mungobi. Kwa ino umana we. Umana wako tuwa gara umusaje wa kule. Nechita hao umana. Bono mwana jakura nga tamanyi chitao, kufadina di ndabirido mwana, nange mpende musina mlimu kwenkura. Kujako, bampo buyambi, abanda bakutiku. Kato yon mwana wakena musu za wakia musimiti. Ono mwana sima ina chivana musu za ako. Njaku gira mtu tembele na enyi na jira toba ne bawa munonye. Ono mwana tayo anaona vero teno mwana. Ako njaku mavele, kwa tukuona abo na kwenye. Ako njaku mavele mwe. Ah, because the kama njina na kuiri kuchapuusi. Tamanyi na kuiri. Kati ya uji tawa tugambie nti abere wachitawe. Nti na imazima sanja wazima dalo. Oduko otia mnyumba. No nyumba yoneno ojira uoti justi. Nyumba ojira uoti no duka mchisegu. Mulichimicho no chitutai. Nema tuyambe. Wangu lagia bayamba batuyambe. Nema wangu wananga lagia chisanja chino. Wakuchalochi. Ntenya kwa wajibu kujie. Mwaduka no mkaja ataina mwana yade nore kwa msai gore msaja tategera tatarese nyumba jitunze natambula ataina na chimu chiyandekede muche natunda nchobanda bidiro mwana enju ya jire senkaru tamuli na chimu chena gamba nchoba chino nchijemu nchitunde wali wabadeti tewali wali jeso wali wana. Na mwe yoku machia. Kuna wako mwosa alimika? Na wako mwosa wazawa denga kuminabili.
Iyi na yeka tibu nawe tola wantino walude yonyo. Oko usimula mamo kufasawe mu. Paka saa kuminambili. Kumakago waka genda mama pia. Kwa tola wantino nawe walude yonyo. Chachi tupu na yu mtungo vude wo simute. Ndo wobo osuze yongo mugambi. Nti ngeze kuwa mukade. No gamba na gamba chikali tewe wakude. Osabye bakukiriza. Ogendo otia. No gamba kuku. No kwate kuku no gamba wai kakulechi. Kangiende. No genda. No tuka yu. Tuwasuzeyo nikuma ukuru okutuka wana ngabali bali mu lukwe so kolabe ngabali bali mu lukwe wabade okutuka mweto ku lyango mazima dalanga enjuba bagize saate gedenti bali na mu lukwe la kusengu katiza cheke galo kubuza mama mama njagala kubuza mama mwana wewe boya kukubide boya kukubide tuno bana basengu so watu so watu sawa wana wasuza wana na sasuze wana simu gwazayo Naganza kusawa nga tamu ya zechiro. No genda. Nenge nenge. Bolo wakito ya gila sura kusimiti ne muono. Ati katiyariti nabade wa mkwano kwa gila. Yeti ya bade muu. Katinaje kumanyumba ya atenga kwa yezo mga. Katilo wachono na yetu wako tutena sule. Na mkambi ya sule wansawa kusimiti. Mwana kumanya bawa hizo. Mbaba jemu bintu nga genda kuda. Atena sanga tali uo. Ii ne basengule ebintu byonna mama. Izo kubanga yasaze magezi omukadala amutwale n'ebintu byamuteke. Amalako mire omwo. Kati esimu z'omusajja ezoko muzi kubera tetaziriko. Esimu yatu tekukyali simu yonna. Tekukyali simu yonna eriko wadde wadde. Oba batade mu blackout oba bakoze bale tekukyali. Abo bazi kubye okoko nga teziriko. Kati omuntu agenda kutandikira wanange ekyo. Naye bwe yate akagendera o simu zabaddeko ngalunga tukubanga tukubemeje kwata. Bana ya munye awe nagumide nenga wali ndabere ko wano obawa hizo kubaka kodi okakudda maya basajja we batyonze mbadde mbamanyi musajja hizo kwe furanti agenze na mukada tena akoma wo kuba mukada ya bora bawagandi omwala aliyo ere wa musange wo na yeto agenze gwagenze okuchara ngenze okudano kumacha ngera te yakomiwo okunda nokuba kusimisa ngatezili kati za mama cheche buza tata omwala wa sister wango no gotali iyo wan rest tali iyo kasoro bako asaga nyiza tata tata bana ye aliye ali bibye Ile mbera iyo ali bibye na ya zangure aina bakazi benga bana kati yo aina bali abakazi bana ali basilamu abasilamu tuto achikiriza kati ye byabana bandi wabazukuru bachi nabyo tabiriko na ya linga mukondo mwe chechi Mama baba oba musaibwa ba mugoba go wasika bana mu kubera baba bera bwe batyo ko ndasebo taya kala kumanya abana batali ko bachitawe neyenza obulabiriza sobola okumpa ndera bila naye byoka matu omuzu kulabera otabyagala ayagala mwana agalale muri baba Wachitawo oyo abadde tamumanyi ndaine ti yabyatu wa kido mama ya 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 Abantu babaduse ko babalese mu nyumba babuze ekibazo. Nange tusabire obuyambi, tusabe obuyambi uwamu. Bodoni na wongo kasente ko sokolo ogirango ogula wangu. Omufaliso. Kaina, kasente zikaina. Kozi kuruka yo kakeka nenteka obutesi. Naye wendi kamali na bona abagaba sente, tuli na bagaba sente. Nange babatuwa, yambi batuwe. Oba nabalina kakeka abana ko bakatuye bande iba abatulaba abatu okubona abona ko kwa mwana wange ko aliko abere kakeka ko uli rote singo mwana musoka ne mudde ekiboga ne tusoka twe settinga ne tugu ne tumanya ko ba mama ugo nguli we bali ne mukoma u kati wo tunaga matu no mwana oya de kiboga tugenda okudanga te nyumba muri mu bara I know kubera mu nyumba eno nabera wo basa kusimita yaraka suke yebake no mwana no nga inaka kumoka nyina ta kula ozo bwana kajja kujja mu kula kajja kuwara nga nyina abera na yendi ya kusula na kajja kubera na ye paka kuba mu kugamba tudde kiboga enyi kwa tudde sanga kwa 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 kwa
Neka tubavera mwao, sija kusina wetutandikira. Ya kuchusa, zaka mwaso, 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 zaka Nee wanamu sanga nga nungana kwa mkabili ya iso kwa tuka kutisama nangu. Nize sora kuzayo mwaru uyu. Zasiba ona. Katika mama, kwa planninga kuleba, kwa planninga kukukundi kukunduka, kuleka wano mwala oyeka. Nze ngeenda kutangula mwela maro gendo kula bebyeka. Kwa vayo da, kila wenda kufare na jasidanga yo. Kati njara kumara kudayo ndabe wana kubiranga kwa mkubira. Neza bere wasabye obuyambi nange musabire obuyambi yagala kulagana n'okasi abantu babayamba ngo bali mu kibi yakutandika mpala pala njya ino mwalo no era batu obuyambi bonna balabi batuyambe mama tuli bubi kati za chembuza mama chenja galo kubuza gotola bantu no njakuwa mwala omulese mugulabe tewali bulabe kuba kino kyalwani lya chamana we fenda twarwana no wino kugwana no rabikanga Obera wo kuruko kati kubaka ti yakula yazala mwana munne na yakuze ayino kulabe kibine kirungi chonna ino kulabe kati business ze za hotel Mwaki tomuleka na ajira nga kwa business za hote Netu iye wa tumuongela mu business na nani wa nani Sino kwa wakati ya msaji ya kata akala Kwa wanakati Kwa hivyo mwabasa ya kudde vitu ya unikuwa Kwa hivyo Ingeni mwema vitu te vitu ya kuchiva mwema Ya kutete nkanyi sawa Mwani business kezi chata ambura wakaranti nyeri eriwa Mnami Abereno mnyumba ye Katiza mwani wakati ya galamba ya mbenti ya Mtu yambe batuwe kuyambi Batu yambe, banonyomu umuko wange jari Bamtuwe gairi ileko mnanga Soboro kuyambira abantu umwana we mnyumbe ino Wadebyo na yona ya lututu na yako mewa mkulire Na hiku mama chola gantu no chabulabe nyo omuzukuru okuberanga Mpeo kuyamba Yamba mba mkwano kwanji Ampe yaka akaburangeti Akaretu babelinga babelzinga mwazinge mwana Na yabe ili wano Badyamu sangira wano Aberega mla baba yangu njamu sabire yokunukwana jange murekerewo gwe murekerawo atandikiro kunange maro kutake so omuntu bwaleka buchupo yale semu yakulekedde mukone glasi ya glasi na yele na chikasa ya kabiona dia kadwa nukadwe yakulekedde kuna akakopo akakopoko mwana noko mwana doza namukwati kwe chisa naga batino mwana ajatandikira yakulekedde mali no ebino ya busika no yamulekedde mwana ebyo busika asikire guse asikire chikopa asikire Sawa sanja wananga wananga. Batuyambe baya kumana angidungu. Mtoza ya madiri ya baba alifa. Ya muleke dose unu. Nudia mwana. Baba alifoyo tainati. Angeli ya mwana. Nudia mwana. Ya andi badama nye. Nudia mwana. Nudia mwana. Nudia mwana. Ni gali la banga sirap yu mwana. Baka jila sengiri mwata. Mwata na yu mwana. Sina limu gira ku. Nengo mwenye sasira Kone mwenye sasira pisiwa sumukuru nyoku mwenye so mwano mtoka hatu Mwako katini Mwako katini Mwako katini Katini haa mwako na Katimako kato ya gana mkule chucha mkwana Asiye njaka la mkule Kutu sabira mwenyambi wananga Aba neba mwe Aba manya aba wano kubafe wano tebatu manyi Tukidu wa wano nti wano genda wa neipo sabewa kakiko weba kiko Nye katiba Aba tulaba mwena batu obuyambi Batu obuyambi no mwana angono no muzukuru Soboro kubeira o wano Nga wetu nonyeza o Wala tubatu wano mwena mwena kupolizi Mupolisi mwena kutuwa rayo Uza kugamye ukitoka kusanga nyumba baada ya kesa. Ati wao bila wao tunaweza kama
ngakuwaya akachayi kumuwera wa mwana wa mbunyu. Yabo gama tisa tufunde nyumbe, nyumbe ino vajajituwa. Sijivaa. Kutuwa nila nyumba, zenjakara, okukulaba. Kutuwa nila nyumba, tata wa mwana. Okumula wanga akoma wo, nabira mwana wa. Kuchetu kate wali chilara, ntogandwa nila nyumba. Nyumba yosi, sandi wateti, kube nyumba webe ila wakate muli musaji. Ela chiyumba yumba chidiyao, kate saa wano chicho chidandari. Nere, mwara wanga iba inyumba yeta kwa tata umana. Ala milo umana we. Kwa tina wakara le chiyumba chicho. Nae mama, kwa mundawe iyo, kwa tuwala manchino chino choko la kuhisa muu wala uchamulani. No mzuku. Aba wale bameka basenye ba sudde ko. Nebeso nyuwa ne batandiko kula mugu ago. Nande kati ekizibu kyeliko nange sina muyambi. Sina nga kwendi. Nange obuyambi ko kula kati ya mwana. Sina sichaina kati ya. Kuba buli mwana na kwana kula kula na obuyambi. Omusajja akakachya ko mama olufasebo yakaba nange boye era njagira na tagire kasebo yakaba TV na ngaba TV sigire ka TV sigire ka eba nanga bakazi zenyini neto yazisibiye ko na ndera na twala ne TV TV ne TV nze mbudira nga sichaye na kirala cyakugira banaye kati mama nze sina kati nze sina mwingi na baya mpaka tuyegala nze sina ni sina uitani kila wanae mtuyambe wo manyi wali ya bayamba batuyambe elane elane ye watu wami nze shu ya mwesi ya kuyamba wana wa shero na wama na wama wakati nani gambe kwa mtu na ichi wana ya na nika kichinda na ya mstila ze ya bayambe mama we nyonzu grono Bate, ba, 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 Oba tuafuka misajia sajia, oba bimpere mpere. Because mama afiswa, sima jina luwake mwita mama afiswa, mama afiswa mnyaruwa nari mwa mkama, mumuli manyaruwanda, sima jina luwake nesila ungawa. Mama afiswa mwende konyo. Na ye mama alfa, mkwe ye karaka sanganga alaga antine nyumba, e nyumba ye, ya jizimba. Nga tose wala na kumanyi ndo baso wala na ukuduka ni majireka. Because yeye kubuli njoo kila pili yeye kana kasa sifa mnyumba, enyumba jana marida kama ni gani? Sifa mnyumba, enyumba ya manya yeye. Kama kutoa lola kwa kufurahi baadhi yeye kana kasa inowe uni, abasajia mazima dala, mitwe ngala mi, basi basi gaza mitwe ngala mi. Kama kwa lola kufurahi baadhi kula mikati ni. Tanga bundi ebiza musimanya sibamanyi simulabanga ko simuzal ogandu waliota midde wasula mutoi ko omutami kwasula mutoi kumpanya bigango nzuga menali nyedde na isabi walionyedde asaje waliolaga waliomanyiyo je waliogenda waliomanyiyo te watuka sebo jolaga no finisana olubuto ekachitegeza anti boduka nyo inakuita wosula azunga Kati natunulire yembwe yagire yagide ku pick up zo butoka. Ari si atuse wado mind na. Era nabitegedere no go gogamba. Nabitegede kubanga yagambye ngwe yachiboga waliyo mwalansi bakoru butombadde manyisa wa no inokwe. Hey! Bukwate. Era wajide nze tonja samirira. Bukwate mu. Tonja samirira. Bukwate mu. Bade nji bade. Noza olabo wafunye wafunye munno. Nja kufana ye. Ngenda kwatagana abachesa. Nja kufana ye. Agenda. Nja kulomera duwe ya kamari. Naze na SBS. Kati nze kaso. Bakabinda wazolaba. Kitase sebo. Nakaka ndaga kugenda kusala. Atana kwatagana. Nze. Nje kwatagana. Nze njagala buyambi nzize maliri do musajjo amaze banga dele tambwa. Kwa buyambi ngogenda. Kati nzize munonyi. Njagala mpechi obuyambi. Wakuwa wiyambi magenda Sivao Hebanga liye mazee weru dene Sivao Kakiswala wewele Kwa sili yoka Kwa sili yoka Kwa sili yoka Kwa sili yoka Mama rufa Kwa sili yoka Kwa sili yoka Kwa kukumi ramu Sili yoka Kwa mwana ange mulekei Mama rufa tuna wali wansi Mwenda sebo, mkwa wawa saka wakunjire Wawa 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 waw
Mama fatura kunyonyo. Ayo mbato mba kunyonyo. Kunyonyo. Tula tula. Sagala. Tula kunyonyo. Na kugamba wa o. Na kugamba defuna wa kiyoga. Mutwale musenga gena kuma. Bakabu kabu yakugambye tiro kati ndozo olabye omusajja bwe yali ekala ne mama alfa simanye ne nyumba simanye sijivamu nyumba inataka kublock at where is she kati mama ogenda kukiriza omwana wa abere mu mbere rufana nawe paka ni mazimada mbata sagala kukiriza abere mu yembera mbata njagala omwana ono ano nyumusajja we jali asobola kubera no musajja we era yembera kati omusajja otuko munduka ko goloza ba mwana Jab, I remember coming on the Jagenda. Jessam, who kid don't know, Charo, Mukado, the Twasanga, Asoro, Koma, Owano, Arabiro, Mana, Wakuana, Sina, Yambi, Guamana, Omana, Sina, Cham, Korea. The man, oh, Kuvanga, Mutu, Okuvanga, Nina, Funyo, Uto, Omon, Nina, Dwali, Domana, Mzade, Sifunanga, Koyambi, Wam, Sajo. Umana mulabiri dene mtu uka wengu, umana ye katimba denja gale rafe yunyo abulirize kari, afuno musajwa katima ono wanukoyo kena koti na abulirize mgeni mpuno mundu mpia, na ye ya kuli na chivoga ya zari wa chivoga katiko ya gala jewa, mbana kona nasi mani wajawa zari la mwana kwa nduka masada hili mpuno ajakufuna ye namba ya musajwa, ajakufuna yo umusajwa wana mwana mwana gilira Farida, amwegayiride amulagirira omwami we giyaraze tusobole okuzuula omusajja okuddamu okuzuula omusajja oyo naye asobole okulabirira omwami oyo naye siina buyambi nze bwe nsobole okulabirira omwana oyo okuva ddi na ddi ndi ku mwana nze n'akasente sikyayina neerabiridde nzeka ne kitaawo omwana kitaawo oyo muwala wange naye abimanyi yatusuulawo dda naye mbalabiridde abaana be okuva mu buto kati saagala ate omuzzukulu naye kyabaayitamu njagala abeere ng'abeera ne kitaawe omusaayidwa kuba omwana oyo oyo omwana tebamutumanga namanyi atubonyaabonya nabe n'agamba nti muzza ekibuga tagenda kubeera mirembe nga tabadde ne kitaawe n'amukwatako n'amutuma amanyi abadde talina bamutuma amanya kyekikulu kati Anti biye bienga baba na bawala. Omano mwalo kendo kwa kano msajja kufuni sorgutu. Omana kumanya bantu be, no manya wabwe, no manto omana wali munsulira ndi mutwale wabwe. Ne sawa zino, tamanyi wabwe, tamanyi wakati ndi mbuzibu no muzukuru oyo. Mbade nsaba kufuna buyambi asobola kuyambibwa omana oyo akule. Katonda yali manya kuba katunda kya kupona. Omusajja amaze okufuna wali atezeemu amuduseeko agenze buli kimu kyonna akitudde ennyumba ali nonkalu talina kyagenda kutandikirako bantuatamanyi waabwe ono omwana tulimukolera ki muwala wange omwana tulimukolera ki kata nina ebyokubuuza bannange bimpeddeko ennyumba ino olaba badduse enkalu ekyokulya tebayina omuleta omuntu yandibadde abuuza nti ogonyirira ogaba tolina sente naye ate onyirira okunyirira nandibadde nyirira naye
Echo kunyira sinsonga katonda akiba kyesho ala baya chipamuni. Nga just kuberaho ngo nyirira nenga toyinda munsa. Echo kitone kutonde katonda ya chimba. Nenga sina ya de yatekagenda kunyamba mwana mu kati obudde bumu. Simanyi na chinyinda kolera mwana ono ngo kitawa abulide ddala. Ate nga mbadde njagala tumunonye tusobole omufuna. Asobola okulabira omwana okuba wano yakkiriza nti omwana we omuwala asuyenga mu ddiiro. Naye bwe wakkiriza okakasa nayo yakkiriza nti omwana we. Iyo okuva lwetwajjawo n'agamba nti omuwala yakkiriza abeerewo mu ddiiro ng'omukozi waabwe kati ne mmanya nti tosobola kukkiriza mukazi gw'otamanyi nti abeere mu nnyumba yo. Ekitegeeza yali amumanyi nti omwana we yeewuguza nga abasajja bwe bewutaza n'asi n'alaba omukyala gw'alina nga mukulu. Manya abavuka ba leero bwe basaba kazi abakulu bamuteesa bebo bebo babeera bamanyi nti alina okumutya ennyo ennyo kati bw'ayogera omukyala abikako kuli nti babeere mu ddiiro nti bajja kubanga abakozi naye ng'akimanyi nti guno omusali gwe kati omwanze kasita nalaba nti akkiriza nti babeere mu ddiiro naawe ne mmanya nti omwana wange asembedde kuba tosobola kunsembeza mu ddiiro nga tomanyi gye nva ne gye nkoma gwe maama naye tewali tolabayirira nga si kyali kyabulabe obonekawo n'omwana wo ng'alina omukazi omukulu ngakyo tekyali kyabulabe ng'omwami amaze okukkiriza nti yamusembeza nti amutaye abeere awo ne mu ddiiro nti mukozi we naye nga twajja nga azze kuba mukozi asooka amufuula omukozi obudde obwo era bwe yamugamba nti abeereko awo mu ddiiro anaaba mukozi waabwe naye ne ngamba owaaye kangira ngendako wa mukwano gwange n'awulira ekiddako bw'anaaba ngamusembezeza mu ddiiro kijja kuva ddakyali nnyewa ekitanda ekyo kyamumya ne ngamba omwana wange guma kasita akkiriza nti obeere awo n'omwana we asobole okumubeera kati gwe nyabo kiki ky'oyagala exactly essaawa zino kiki ky'oyagala njagala kunoonya musajja tube nga tuli wamu omwana wange oyo saagala akule nga tali mikono gya musajja ebbanga lyevudde naye mabega ddene nnyo nga ntobanga nsi kati ku budde buno n'obondabira sirina wadde ekikumi ate ng'omwana alina okunywa okulya kati kyekinjagaza noonye omusajja mbe nga nkola ki andabirira omutandigamya ate omusajja akulekedde ennyumba kiki ky'ofa akulekedde ennyumba wayagala ennyumba wayagala wakubeera beerawo ekigendera kyali kyakunoonya musajja tubeere mu nnyumba babiri sigamba nti nali njagala kubeera kyakulabirira mwana we enaabeere mu famire ye nga ng'omusajja balina okubeera nga tumwana ng'atudde wamu ne famire ye mukyala mwana naye maama nze bwe nakyogedde dda bannange mu kino kimanyi abakazi bangi bakuzizza abaana nga si basizi abakazi singa bakazi bokka nga be beezaalamu omwana omukazi tosobola kwezaalamu naye lwaki bakuzaalamu omusajja yakuzaalamu omwana lwaki omwana omukazi akuza omwana nga kitaawe waali kuba ebintu birina kubeera nga biri bya babiri taata ne maama kati nze nzikirize nkuze omwana nze kanze namwezaalamu omusajja yamwezaalamu tosobola kukigumiikiriza kati kambuze gwe lwaki toddayo ekibuga n'akabizinesi ko kali ne tulaba engeri gye tukatumbulamu ebbanga lye mmaze ekibuga ddene nga ndi bw'omu nga ntobanga omukazi era ekyanyijja ekibuga okujja eno mama yakulekera n'enkovu baba muganda wange nga yakugira wano yakuluma yakukola ki oba yantema kiki ayina be yansimba omukama katonda wange kakati lwaki todde ekibuga ne tunoonya engeri gyetwongeramu ka bizinesi ako no because kati wano ndaba obulamu omusajja bwe baga bakugambye n'ennyumba kati oli nanyi ekibuga bazaalayo nzenze kati bazaalayo oyo mwana era nsobola okuvaano nga ngenze ekibuga nga ngenze kukyalayo nga nze wa maama ne taata kati wano we nali ndabye omusajja nti omusajja we nnoonyereza nti wano w'abeera we walina okubeera omwana we nange ekibuga kati ate ennyumba banakugamba n'ennyumba yagitunda banagamba n'ennyumba yagitunda bukakafu ki obulaga yazimba makage nti wano weewuwe nze nabaleetawo omusajja yali abagambyeko nina ennyumba ye nze nabaleetawo omukyala yatugamba bazimba bombi omukyala n'agamba ye yalwana nnyo bazimba aba n'omusajja kuba bwe baliba ekitegeeza omusajja yaba yazimba omukazi si yazimba omusajja yalina okuzimba kati awo bw'abanga ayogera watyo nti omukazi ye yazimba aba yafumbibwa bufumbibwa ekitegeeza
Mabintu bino lachite mubi yeso nyumanga alufa ne mubi mukamu no vena no mwana ulu kodoka no mwana alufa ya yeso nyuwa taina amu mwana na yo mwana uyo kula anga taina chitawe chivinyo chivinyo wala era mtu nga taina msaja nga tongo ina amu mwana msaja ina nyumba ina pichingo mweso mweso wala mwesi bako nga tongo ina amu mwana mwafuli ne nyumba yungo mwenda nti wawa mwana mwasari kwa taso wala kukiriza mwana wako banga nengo chikaka soro mwana wa msajo yu mwana wa msajo yu ya kiriza nyo mwana wa msajo ato wabanti si mwana we mwari mwari urashi tasuro kumpeleza sente ze ya mpeleza la ya liyachi manye nti mwana wu ni mwari yone mwganza dena mpeleza sente nadi mudwali dosoro kuweleza omuntu gota manyi tyono mwana uno muweleza sent tekitegeza mwana utwajale yatugoba tusemeza kusemeza kiragacho yo musayi kati kulwana nnyo kulaba nti tunonyo musayi mwana anga nnyo musayi lwaki bwe mufacho kunonye nnyo kunonya sista mwana lwaki to tugama nnyo tunonye nnyo tu ndandiko kola afuna akafaliso ndeke mu mwana ndiko kunya chibi nnyo kubongo mwana taina chika kati mwana wangi smaina chasula kwa kati ndani na zura tana zura kitawa te wata wa na mato ila mwana alua mwana ona jakula mwana ona jakula kuze mtaka wangali nda wa etegeza paka na kati wewe gundi achaka bile wewe chikabi chuchu tani ne nachi yachu se ko kuba kati kwa mazemba kachinga tulesewa kuba kati latu ina kunonya chitawa tamutuma ngalini tamutuma kakati latu ina kumuno onyo mwana afune chikachibi nyo kubango mwana angeta ina chikachi katila angeta kwa kuto umutu mwango umukadamu libulu nti umukadamu wawuliriza munga chi nichuwa yokela ya gamba tiye msajja kuhuse nichuwa yokela ya msajja kwa umukade ya tuko gamba tu akala mwana jakufa katuande tumayiti kati wase meka ti mwende nyumba mwenye siga chilo wakenda na wailache ya lezeu Taina che ya CBM ne mu. Echo chichagera mu ngera chinonoza ya rwacho rukawe nyumba yo wobote gera nyo. Noreka makago nogera. Kasoka je yakenze ya CBM obamizuko jari mu. Wali chinshira sola mu kwato chibi chigoba nsonga. Wato sola ko chintu cha na wabachiresemo ngakuto ina nsonga yo najo ofange nsonga jo rwanira mwana kuberanga afunye tata wo ngokolo te chintu chinkwato. Chibi chigoba nsonga. Niwali nsonga yoneza chintu chino na wabaina chilalesa ako zisiza nsobola okunkwata. Nze kuranga na ebigambo bimpedde kuba naye. Because nyumba olede yo weni. Gwe toyina mukaka fumulaga, gwe toyina mukaka nawo mwana wo bamufunisiza olubuto azadde omwana. Omwana wo taina kitawe. Gobo wanga mwana wo gambo, cha nawo ina kulwana nga musajja. Kuba kati nange sola kukiriza mwana wakubanga taina kitawe. Abana bangi nje abali bannaye. Nze sagala mwesi banyo simanyi. Abana bangi abana balina ko kitawe. Si sagala mwesi banyo ugundi simanyi nje wabana simanyi kitawe simanyi biji. Abana bangi nje bazalibwa nga tebalina bakitawe. Tebalina bakitawe. Nye bakuza bafuza abamugaso mugwanga mulungu. Bangi nayo yo omanyite jo mirembe okubeera nga tomanyi wafuka kyanga. Bwa wakati kaze. Mirembe jo najo. Bali mukubona abona bona abona. Okubeera no mwana nga taina kitawe. Si kirungi nakamu. Kati baba zitasiko sasa kyenda medwa okutebategeera mu mwagala musajja mwagala buyambi twagala buyambi no musajja yenyine ye tumwagala byombi kubaba tufuna omusajja obuyambi bujja kulabika ne tumukwata mu ngalo za feta gwoyo musajja oyo musajja mumulo gwo mwamba mukulaba okuko roza oyo musajja nabera ne muwala wo nebabere mu mirembe Bajja kubera ndo customer okukiriza nako mona alaba ngafu era kitegeza twali babiri musajja natandika okupepereza natuka nokwagala natuka nokufunisa lubuto nakuzala mu omwana era kitegeza tujja kwatagana wakyange kigendererwa wake kyali kyakufunisa lubuto akudu kutona abasajja baba kutoba mayi songa abasajja banje bafunisa abakazi ne babatuwa bazadde babana ne babatuwala ko namuwasalwa mpaka kiri ndi yamufunisa lubuto Basora kufunisa muntu lubuto noza nyira kumwana wangu. Ketumenyezo yo musanje sokera dara. Omukazi gwai na tazaro. Omukazi mukadde. Omwana gwai na mbulamu yono lwakwe ugusa. Ketuvatu mulembera ko asobola okulabirira omwana gwala bako. Oli omukadde abita mizi mwalya sente kubalya sente. Niwe ngo omwana gwai na mbulamu yono. Tuvatu maranga tumwesi bako bwesi. Tujja mwesi birako dara rwa mwana. Mwana lekeje abasanyaze bakaba kababa. Ada nasenye tunagalia. Nenda sote. Eh, yarekeje chobuga. Ye yini na yako ndo twa kwa mwaranga yake na ye. Nzichi nje njakara. Yarekeje barubu.
Naye abaleke ndo weyo lwokwera sele muje muje kwera mupola pola munyumba bandi tute bintu nayo mwami na omukondo mwange nasigara na arabiriro mwana banange kuba chechegana iri munyonyeza ashobora kumuntu kumungu gokura bibiriro mwana ngateye mwali munsena ari nayo kandi baba se ogunjo kuyandi bantu bagenda sigara ngo akosa bagenda kujjawo ubuyambi sina chawaganda kola kuba nange kenyini se sobora. Namugambye ajya kufuruma ko don yebulize bulize ku bantu barabike nti bamuwayo duze bakadomora tandikire kase ne kumazi nange nga mwenjiye nga abantu kujja olete mu reporting wa chairman chairman tabamanyi kati mutandikira wakutandikira wa chairman kuyahulira ku ndalo yatubuza chichi banange mwenga sibategera yatubuza ne tumugamba munaye ne tumunyonyola mwera chairman songa safazi manyi. Yee, tuwa mwenye njera munga wetuze wano. Tuwa ya uli rentaro, nga mwaranga yu alwana ne mujanga mama zo kunja. Kazinabuza chichize, netumugamba mna ye. Tupate tulese wano mwana, umami umu ya mzala. Pichibichu yona netumulira mwao na kurachi. Na abitegele ila katunewe tumutukirira. Chemfudene sivako nengamba nti mwaranga genda tukirie chiamani. Amubuze mpora mpora mkweka ilira noburumi ogunji. Asoboro mula girirachi. Bawe jari kubona abate mutuze ne nyumba yiye. Mumuka kasiza kutya kunne nyumba yiye. E nyumba yiye. Mumuka kasiza kutine nyumba. Cha mani ya. Era kwagira mna. Yawa mchala ya gamba bazimba babiri no mwana. Bazi eventi akasole yakano tajja kukiriza tukabere mu kujewa. Ne kitulagate ne nyumba yiye. Ko mchala yalwanira nye nyumba yenga tujiyingide wa. Na gambe ne nyumba yange. Rene nyumba nafe twaje sibye ko tukimanye saja yajizimba. Mama katiko nawo yangala nyumba nga mama alfa yali yangala TV. Katinawo kigendero wacho cha nyumba nyabo. Ene nyumba bani ndide omusajja. Buliwobera mu nyumba yomusajja mununoga anti ene nyumba yange nyumba yange. Sawa ino bani ne subi ndo musajja akomawo. Era bajja kuja. Sino musajja sibanyi ono musajja obayi nangeri ja baloga. Sibanyi bo kine kisajja mutezo kola kine ngeri je kiroga mwana. Aba bakazi basatu. Abakazi basatu. Oba musajja yabaloga na ino kumpanyi kino mukamusajja yabo kazi yabo musajja yabaloga musajja latuloganga akona enze ekintambuze ekinde okanya mwana ne musajja nga yetandoganga mwana wa musajja okola kato ina wa kutula banango yimirira notula noyimirira notula nyimbi pulira banna pulagana na mavivi nyimiride tudde nyimiride tudde banange na watu koze mu binyo kisajja ko wakiri wandire semu ko akatebe ero wabando chimanyi tuno kya kujja tukunonya wadereze mu kwagiri akadewa na ayo musajja mutemu na reko mwana wo bwatyo na taina na kafarso ya baba basajja banyo si asoso kule bo mwana na kafiro ka kente mi na gamba mwana anga nasanga wa eba keko tuwa mkaza nesige ko twandi bwana wapapio kuvawo tuwa wapapio kugendo sibula mama wapapio musajja yanzikiriza na ngamba mbelewo wano. Ero kugenda okusibulanga nafuna dogo tuze kuba omuntu asola kugamba nti beera wano nogamba nti nomusaba kulunyi nomugaka kaminesi bulema nakukiriza ate nogenda okudanga agenzi bana musaba nanzikiriza na ngamba gendo sibule mukati ningenda yo musibule kuna toba ina kila mpango bala likabada ngeyo mbisenge byabwe wese ategera nga bala ikabago banga plani za tenze sabi tegeti. Na yena asibira dale njuyo na yona yenda wadena haka keka. Atenga yangana sule mudiro yali jemwe tepe na ndekira mkapeti. Ni ngamba na iwa kanga kukapeti. Na yene kapeti yenjini ya jisibi.
Nye kati wawo gama katenzi zeyo na atenko leviti ya kati mba sina na ndandikwa. Ne transporti ye njini anziza ayo mba disi na mfumu. Nga ngeenda kubeda wa nga ngambia tikalimaroku hii ya iyango mtowe chibuka. Nisitenda mba kubangia yo gende. Udutu ukori zinzi riza. Mm. Ena che mba denizi neka na akate kono kubeda. Nga che nizi. Kwa sina hui ya deluata. Ya de che chinzi zaya na che sitina. Katebi nubiko mnyewe, katebi wabansu temi mnyewe. Chufora wane jako mwana wange kwenzaro tu, enakwe kutuka, no tuko kwe jako mwana kwenzaro. Noro angata mwa, ata mwanyi na mwanyi. Nogana yato bebi, yenge enakwe kutuse kumtiu. Segombira wanyine naku nye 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 ya mwanyi. Kwa nore na mkuli za mwurumi. Katatente yeke kono mwuzuku. Yewe nari mwaka mantizisi. Saga la wazuku. Nega mbamba agara wana. Eka jimbanga ina mara na jinomu ananga antoba antoba. Yamule kende chobu sika chichi. Ngezeza kate chiba chitunda. E chobu sika kate mulina parafini. Yaza na yamule kende chobu sika asanya mwaka. Wali chabu sika chichi. Kakati. Yamu sikireta. Ama. Omusajwa wandi mweso nye nota kukula mweso nye. Nye kati okuba lulio ya linga tampa buyambi, ningamba uo msaji ono magezi ga kumunonya. Nina munonya naba anga kumpera wali. Kwemba anga lina male chivuga anga tampa ito na kantua nima. Kati nina munonya, nemba anga kolashi. Nga andabi nina zine no mwana wali. Wakati sicha. Kati mbuza, kati msaji wa tutamufune kati ugena kolashi. Nati lai nsonga luachi nina kuwe sivyeko, tumunonye babiri. Jitunakoma, jitunakoma. Mbuzi za chibuzo, singate tumufuna kato tuge oge na kwa chibu. Aja kubela wano, kibale tumufuna kato kubela wano, mnyumba kaste nyumba weli. Aja kukula ya mwobu ya ambi, wate mwiyambila wano. Banimba wana uwa echo kudia. Muka wawaba na mama fina, wafuna sete za government. Mama fina wafuna za government. Wafuna za government. Matulabe ndera je tulimu naleta mwana wange wa kubera wa bawe nonyeza bawe ya semu se no mchalo mulala tende bagenda bamuleka mumba
Mana ida yuko na na kaya mbike ba ina sana. Omana cha mto no wala gara kunywa ya gara kujia nyina ya gara kujia. Uya ni ko tuweta za wanawe. No, the Alpha Jali, no Alpha. She's not okay, but I never saw her with someone. Alpha, you're from room yet. She's working. While on our bad one, the offer, we're going to call it Egypt, a mystery. And those are church call whenever Sazonga Corona, when we were dead, she will go and work in Missouri. Bevers and Yuman, Namunaba, so no sent in the Mugama Pangs, the Alpha Yumba, Pam Pangs, the machine be. Whenever I read that to Jagan at movie Stinger or Columu, to Labe, Naiba Nagi. I have never done such a kind of a show. But my name is Bobera Moli, Kubacheyongo today, you seka. About my name is my family, people have problems. About what you have about Omano Molekere Jaja or Genoko Echeyo. My name is a message in Japuja. So I'm one of Molekere Jaja Nempoli. The Banga Mariama Zenga, Vida no one or Yen Dene, Okubango, Ruto Ramaka, Ramwez, Gumuwe, Gucci, Katira Young Amber. Ibanga liye kuole deno mwa anolio, dene kati, ibisiga debi, kubana iba mitache akola. Tasha ina wande chukuni. Baso kima msindi kilogu nyambi ya manoku. Ato cha toba la gira mama. Toyo gira mga la gira baso kima msindi kilogu. Saba. Gwa wangama na baso kima msindi kilogu wanga ugamba antino uva la gira. Baso wala kwa gira mama la gira wande chukuni wande na chukuni. Saba, batu so obwezo, ziba kambo msindi kila kambwa zumutu wale. Ate siwa siwa kwa wakamba, ziwa yonu ya ino kwetu wala. Bali manyi tibeba gemba ti oba bamulumirwa nje ngeri. Aha de wanagamba abantu bajja kutesa bagambe oyo mwana alekere mamu mwana agenda kubeki. Bolwa kye kyoto kirowoza ako. Because abantu bajja nje balekede bamama babo abana bagende bade bagina ne wakubeki. Ne babere ogurunji. Ekyo kyo kubeki eyo nkunyonyodde nti mama ya ngamba ebanga lyento bye no mwana wo dene si kya ina kyenkola ki? Kyenziramu kutoba nonya kitaawe kitegeza yanta kati sikyayinza muyingiza mwezo programu z'omwana era musagara nyo by the way mama sagara nyo mba mukaba mukabenga mwe abasoso okubera mu kizibu ekiti bandaga basajja bangi bazadde mu bana b'abantu abandi babalika abasajja bangi basudde wa maka abasajja bangi balesewa abakazi nga bayina abaana mukaga musanvu abakazi ne bafuuka bamaama ne bafuuka badaala so saagala mukaabe nnyo nga mmwe abasoose ekizibu kino tukiraba waffe kumulyango gwaffe kati ffe ebizibu ebyabali eri tetubimanyi kati nze ndaba nga ffe abasaanafunalinnyo tannalifuna nakyo ekitulumira ku mutima bayinza okusula w'amaka gaabwe ne bagenda naye ng'abaana baabwe babadde bakolaganye abaana bali wakati mama ne taata musajja ne yekyanga musajja yennyini taata bawange naye tanatuma mwana nini amuze bawe wawe atwala omwana wa jajja wazaala kitaawe jabamutenga aina na mtu we na mama njagala kumaliriza nga nkubuuza njagala kubuuza bwo okusinzira bwe walako omusajja oyo aina future ya mwana wo future nange gwenda wakola tandisa okuntuguma mbikazi ebikadde Eka taina future, na yo mwana wange ya mangala Omuwala ya kala umusajia Nyeru, mwana ya umusajia ina future ya Amwesibi yeko lwa mwana, lwa mwana na yei Umusajia jina, na ya achia kuchoyo mchalo mkulu wali na yei Kazo mkulu Kati mbuza, omuta ina future ya libadati ya umusajia mkulu Umusajia mchalo mkulu Lacha ba mkulu Ati katiolea musinga ke miaka Na yu wanda wabali ya soro kukanchono mchi Mchalo wangi mwagali I'm a tour of the woman. Wafa abaye no abagamba tubere no mwana sikikachi
wajaja jebali wa senga jebali wate bali yonga jaja yafa hamteke wa senga umana manyita wakulite mchika mwono mwano sanga aliko nempeo ze wabu nga simu tawani chicha datu marake mirembe na hivu wabamu tuto mba senga wajakulidai wakati chemani ugo msajja ugo mara umuzula mguo umana weto damita ate bichi bichi ate ugo gambia tuno mwalawe ya mwagara ya gambia mwagara na yeze hati nangye na hivu mkulawe ukoyo msajja guwanyagariza guwanyagariza mwalawe kubela ya mwagara ya mwagara zisinze mwagariza wanzo inamazo kumula boyo msajja tategeya utegeza ni umu wala ya gamba ya gara msajja u kwa gamba abonya abonya ze nasiba kule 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 ngandevu kana wa msajja mkwata ina magezi wa mwala wange na ya rabi katategeya utegeza mgamba vya kumsajja msajja mtegeza yeta huye kati huya msudemu chuyumba chichi watutu demu mfufu budichimu ya chitute kati tunabela mwebi onze ne meko era ko era nda na yo mwana yeta uri banaye ze ngoye ngoye kulebukana no mwana uyo ni wa muzukuru muzukuru bo bo msinye ngo ukora ki muwo muzukuru mwana we na bo bo muzura mazima wano banaye simanye na kumanya mukama katonda banaye mukama katonda mukama katonda ani banaye sino wa kutugura ze ngoye kuyimirira mutezo kwa uzina wa mshopo msaji yageze na sasa sina tura na kwa yo muhimirire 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 wale kende mu kino kiko kwa mama asoma ibintu ibintu ibyo kuhimirire mu asoma nga kamera ah musoma kamera te musoma presentation ari iki kino cyaba ari kende yabale kende kugoro nage enyu yabale kende no baba basemu babo bafumbise simukama katu naye ngali bafumba bafumba kibaina ki bagenda kufumbisa mbo nyabo mbo tola bantu no chechise umsaje umweso ni ubiveko yeah so I'm resting so oyambala naka kwa makali bore so pole kama mtazo kola ndale ye kame yakakutondera nga kila bo resting ah nakayegulira yee leka nawe ati eri nyali yange uwo umsaje yaka umsaje yegulira eri nyali yange sawa kwa mzaji ya kutolero kakati kwa ochali mwana mtu kwa lotoroza tino chiyo kubwa mwana mtu ofuja yoli mjizika uwalwa chitoke ya kumacha mama baina uwe mama mwana uwa mzaji ochali mwana ochali mwana mtu kwa liya chasu mwana mtu wenda mwani mzo msada na mtu walika darama kati ee because uwe mwana daba uchitake ya mzaji uwalwa chasu mwana mtu na nini chasu Nyamwe yongera bigamba bya bisembayo tuve wano bigamba byange bisembayo ya kunonya tata w'omwana kubanja kalo mwana angafune chikachi amutume na amanya ngendeko ne mbantu be kubasimanje bamuzaala omusajja abadde mulaba bulabyo kujja kwano wenategera wabeera njagala ntwale wabakadde be ngendeko mbasengaabe ne baganda ba bonamba manyi naye ng'omwana kwanga akoze eki afunye ekika kitalina kika nakyo kiri awo kinnumiriza ludda kuba okuzaala omwana nga talina ako taata talina ako ki kati nina okunoonya omusajja n'ate omwana ange ki ekika ki kuba ku budde obwo taina kubudde buno bwe tulina taina linnya namwetumira nga nzi mama bamutuma linnya kanga tugotola waza ntina ebyo byonna byonna omusajja singa yali redo mbikola teyandidduse kuleka mu nyumba waliwo wakiri okudduka n'akulekera ne ku bintu n'ogamba omusajja yamutera ku majana avaawo naye kati n'ennyumba yajeeze gw'olowooza omusajja singa yabadde redo okuyamba ebyo byonna byonna yandivuddemu asobola okuvaamu ng'ayagala kufuna gy'ateeka oly'omukazi oluvannyuma akomewo naye gwe muli mutese muri tulaba nga omusajja alinga yakoze obwongo alinga yakuloga tulaba mu reasoning ye laga nti n'omusajja gw'olinga atawolereza omusajja olinga olaga n'omusajja oli akolera mu pressure tandoganga naye ze kyenva kiri kimu kinuma nnyo era kyagala kunkaabya amaziga buli wentunula bwenti n'ekirowoozo
Uvanga msajyo yafu nisurubuto. Na kusawe na adingi sanga no mwana mwana. Aji ulibeche kwa kira chonina kwa laga atu uoleleza msajya. Uoleleza sema yu msajya hizo kwa la suka yaga no mkadea. Yamu wengu chukwata. Mwana mkambo weyo msajya tamu mwana mwana. Singa bada sena mwana sari mwesili. Kuna hii mwana mwana yoma. Ila ya suzo. Ya uoleleza msajya. Wakati msajya nani na mkambi weyo chiroba ni nazize wani. Ne mkamba katuoraba. Umusajja takwagala wangamba ti akwagala no tujjana akulaga ti akwagala naye kati saweni omuntu akwagalera natabako akona kakulekerawo ka mwana njo baka akano banajja uno mukadde ka muguguse mbeko kensula mu nyumba akasigala mwana mwecheche lachi muli so di muli so lo ndino mulowoza no umusajja yadusizawo mama alfa Ani ngeri jeba. Mtumre wazani na msajia lima baza hira kukuongo. Msajia solo kubangu yivintu yivade muno mungu yivade vya mkazi. Ngagena kutandika kubaya shitege deze mwendi muno. Ngagena kutandika kula vya. Naba kazi vanage. Tamale mirundi. Wade mutaba ni wanyiza na yegwe. Mnaba. Gwikati. Luwache sumizazi jako. Usuma solo kubanga ya wende kumuli. Program Zula Mazmano Kuchani Afia Zula Mazmi Express Sina Chen Yongera Kuwano Mbadeuma Rukaka and the Unbogable Guy, the guy that I'm going to name the so-called Derek Yaman Tosuwa online media, hello, we're going to take out to file until next time. I did the man's package to Najiba or to I don't know you, well, but the jail. Katugenda aroko banange bazide yanange yawedda ama mama bazide yawedda ali ali bazide yawedda bazide tuli mu curfew bazide tandika saa mwenda ne saa 12 teri kupala pala daya nange bila musigale mulete bila mutezo kwa mumwe bila others until next time bye bye I signing out.